James Mubiru, die hard wechibina echa NUP, asabye NRM obuyambi. Kino kyewuunyisa, James Mubiru, die hard wechibina echa National Unity Platform, asabye ab'ekibiina echa NRM obuyambi. One of the bars you jitugamba nti subscribing, onyigene kadeka notification, osobola okwanga ofuna updates zonna mu entertainment, current events, ne sports, mwena abamaze ku subscribing. Big up, namwe abakyekumide ku the bars UG, mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo gye musinziira okutugoberera, mwebale nnyo kubanga mukyali ku the bars UG. James Mubiru, Kansala LC5, Owerubaga, asabye Prime Minister Robina Nabanja obuyambi. James Mubiru, owekibiina ekya NUP, asabye Prime Minister obuyambi, asobole kubanga agenda ebweru afune obujanjabi obwenjawulo. James Mubiru, abadde n'ekirwadde ekimutawaanya, era agamba nti yagenda ku ddwaliro e Rubaga, ne bamugamba nti liver ye erinamu obuzibu, era ne bamugamba nti alina okukola ekisoboka asobole kubanga afuna obujanjabi obwenjawulo mu US oba India oba Germany, naye agamba nti sente tazirabako, talina ku kasente. Wabula James Mubiru agamba nti ali disappointed mu kibiina ekya National Unity Platform. Agamba nti yagenda mu kibiina ekya National Unity Platform n'ababuulira ku buzibu bwayina, n'abagamba nti ndi bubi, neetaaga obuyambi nsobole okubanga nfuna obujanjabi obw'enjawulo. Wabula agamba nti bammemba b'ekibiina abakulembeze mu kibiina ekya National Unity Platform esaawa zino tebamulabawo, tebaagala kumuwa buyambi, tebaagala kuwuliriza obuzibu bwayina, tebaagala kumuyamba ave mu kizibu kyayina. Era yensonga lwaki yasazeewo agende ewa Prime Minister Robina Nabanja, yamuwandikidde ng'amusaba asobole okubanga amuwa ku kasente amuyambe asobole okubanga agenda ebweru afune obujanjabi obw'enjawulo. Esaawa zino James Mubiru embeera gy'alimu mbeera nzibu ddala, era asaana esaala zammwe Abannayuganda musobole okubanga mumusabira. Omusajja ono abadde w'amaanyi mu struggle, abadde loyal mu kibiina ekya National Unity Platform. Wabula esaawa zino abantu beewuunya okulaba nti ab'ekibiina ekya National Unity Platform baaganye okulaba nti bamuyamba omusajja ono asobole okubanga afuna obujanjabi obw'enjawulo. So yensonga lwaki omusajja ono yavuddeyo n'agenda ewa Prime Minister Robina Nabanja ng'agiza kulaba nti amusaba obuyambi asobole okubanga afuna obujanjabi obw'enjawulo. Agamba nti esaawa zino ayinawo millions mukaaga, wabula plan zaina ayagala kugenda e Kenya, ayagala asoke agende e Kenya alabo banaamuyambako kulaba nti bamuwa obujanjabi. Agamba nti ayagala millions 2.5 endala zimuyambeko kulaba nti agenda e Kenya alabe nti afuna obujanjabi. Oye James Mubiru, wabula embeera gy'alimu tulina okubanga tumusabira, naye agamba nti ali disappointed mu kibiina ekya National Unity Platform. Agamba nti principal namutuukirira ne mugamba nti neetaga sente, ndi mulwadde n'abakulembeze abalala mu kibiina, wabula agamba nti tebamu respondinzeeko, baaganye ku respondinga kusonga ye. Oye James Mubiru, Kansala LC5 owawali eri mu Rubaga North, agamba nti ab'ekibiina ekya National Unity Platform baaganye ku respondinga ku buzibu bwayina, baaganye okulaba nti bamuyamba mu bwangu, era yensonga lwaki yasazeewo agende mu b'ekibiina ekya NRM alabe nti bamuyamba. Wabula Bannayuganda babadde surprised, Bannayuganda bali surprised okulaba nti James Mubiru, die hard w'ekibiina ekya National Unity Platform, ate agenze mu ba NRM okulaba nti afuna obuyambi. Kino kiba kyewuunyisa, omuntu okuva mu opposition ate n'agamba nti banne tebamuyambye nga bwe bali mu struggle, kati agenze mu NRM asobole okuba ng'asaba obuyambi alabe nti afuna obujanjabi obw'enjawulo. So abasawo bamugambye nti alina okulaba nti akikola mu bwangu, bw'aba tagenze kulaba nti afuna obujanjabi mu bwangu ayinza okufuna obuzibu obw'amaanyi, era yensonga lwaki ayagala Bannayuganda basobole okuba nga bamutaasa bamuyambe, mwena abalina obusobozi n'abasobola okumusabira esaala nakyo kiba kimuyamba. The Buzz UG tukyaliwo okulaba ntukutuusaako ensonga ez'enjawulo mu entertainment, current events ne sports, mwena abamaze okusubscribinga big up kyemukoze kyamaanyi ddala. Namwe abakyali ku The Buzz UG mwebale nnyo okubanga mukyekumidde ku mukutu. Nawe ayina opinion yo genda mu comment section, osobole okubanga okomentinga ku songa one ku The Buzz UG.